Nadi nsereko statement gye yakoze. Oeri erinnya lye yayogedde nti ensonga lwaki Bobi Wine takyakkirizibwa kukyazibwa ku CBS. Ndishiwa video eyo mwenna mwagirabye. Nayizeemu ebintu bimeka? Bibiri. Naye ku ebyo ebibiri, nyina ekigambo kye nasinze okuyigamu oba essomo, tewakaniranga muntu muganda wange. Wadde mwana wo, wadde muganda wo, wadde maama wo, wadde taata wo. Wakananga ng'olekayo ka space akagamba, I stand to be corrected. Okitegedde? Byonna byogere, naye ogambe nti, bwe mba sitegedde, wabe wanyamba, ontegedde kye ntegeeza? Nze omu ku bantu ababadde bawakanira eri erinnya lye yayogedde nti terisobola kukola date yenna nga ye mumumanyi oba ng'abantu bwe bamuwogera. I'm one of those few people abaavaayo nga the guy looks innocent, the guy is smart. Smart kyentegeeza wano omutwe gwe era ky'ovola bakakati bagamba balooya bano tubeegendereze, bannamateeka baba bazibu nnyo. Okimanyi munnamateeka asobola okutwalako ettaka lyo naye nga liryo ate ng'akubisiza mateeka. Guy ali smart, byayogera olabira ddala nga bituufu, alina engeri gy'azannyamu matatu we. Tosobola nakutracinga nsobi ze, tosobola nakumanya, tosobola muteebereza nti he's behind all this saga ezigenda maaso. Naye ntwala omukisa okutegeeza nti Made Nsereko musajja musiraamu, that is one, kyentegeeza tanywa mwenge. Tu, Made Nsereko musajja mukulu, ine nsagirabye, takyeguya bya mulimu, takyeguya byaki. Kyakubiri, as a human being, pressure weyitirire nnyo, omuntu bw'akusindikiriza nnyo n'akutuusa ku kisenge, ekivaamu nawe weerwanako. Embeera gye baatadde ku Made Nsereko Ssebuliba, owa CBS Fundi Jogo, yamuwaliriza okwasa ebyama. And statement yeyo eyina amaloboozi mangi. Naye nze Justin nyina essomo lyenjize era by'ebigambo byange yentanda gye nkusibirira. Teweesiganga muntu kikumi ku kikumi, towakaniranga muntu. Eryo erinnya lye baayogedde mbadde ndi wakanira 100%. N'akalala akasembayo, obwongo bwange bwadduse ne bundaga nti bano bampuuga ne banne babedi bwanika. Kakundi kwono gwe baayogedde kubanga era yavaayo ng'ayagala Bobi Wine mbu abasonyiwe, NUP bagisensere bagikutuule nga bwe baakola DP, nga bwe baakola FDC n'ebibiina ebirala. This time around Katonda yabavuddemu. Omuntu gwe badde bazannyirako tebamumanyi, oyo Kyagulanyi. One, he's a born lucky. Two, the guy is blessed. Ontegedde? Katonda yamutuwanga kirabo asobola okumutaakuluzaako abalabe be, asobola omuggyako omusomosa emisanvu ne waba tagimanyi, naye Katonda ye n'akizannya. Ani yali amanyi? Ani yabadde amanyi? Nze nadda sikisuubira, fena twali mu byambu. Oyo gundi yali ezetafaali n'alya zino nga byonna mpakana. But Nsereko kye wayogedde, eryo erinnya lye wayogedde, siddamu kuwakanira muntu, siddamu kuterayo muntu mukono. Ly'essomo lyokka lye nayizeemu, towakaniranga muntu, omuntu aba muntu.